Ekibiina ky'ebyobufuzi kya National Economic Empowerment for Dialogue kyegese ku bannayuganda ne kikungubagira abantu abaafiira mu nnyanja Nalubaale gye buvuddeko, wabula nga bagamba nti gavumenti yateeka amagye agalwanyisa envuba embi ku nnyanja yeevirako abantu okutambula mu budde obw'ekiro ate nga mu kiseera ekyo ennyanja etera okutabanguka. Gudde ku nnyanja, abantu baffe abaafiiriddemu tubasaasidde nnyo era tubakwasa Omukama abagumye mu mbeera eyo. Se obubenje obungi ennyo ku nnyanja buvudde ku kutulugunya abaamagye kwe batadde ku bavubi. Era bw'ogenda okwetegereza akabenje akaakabeerawo ku Lake Victoria Nalubaale, abavubi bano baabadde basazeewo kutambula mu batulutulu kiro nga bali mu kudduka amagye ku budde we gatabeerera ku nnyanja. Kati bano basabye gavumenti esale n'emisolo ku life jackets ezikozesebwa abalunnyanja lwa nsonga nti n'omusolo abavubi gwe bateeka mu nsako y'eggwanga mungi ddala nga guva mu mirimu gye bakola. Tumanyi bulungi nti ennuuni bagijjako ebitundu 8/10 ng'omusolo n'emisolo emirala gye tulowooza nti ginyigiriza bannayuganda ng'oggyeeko okubagoba ku mazzi okubula ekyokulya. Tulowooza nti amagye nga gatuukiriza obuvunaanyizibwa bwago mu kulwanyisa kye bayita envuba embi oba envuba etagoberera mateeka, baali enyigidde nnyo ne mu kulabika nti bayambako mu kutereeza ebyentambula. Gavumenti ejjeko omusolo 3,104 ku life jackets, mu butuufu abantu abo abeeyambisa ennyanja ezo ssente tebazirina. Omusolo ogwo guveeko ku life jackets obase chukukendezebwe. Mu ngeri endala, ekibiina kya National Economic Empowerment for Dialogue kigugumbudde akakiiko k'ebyokulonda akafulumiza enteekateeka z'okulonda okujja nga bagamba nti kino kyandikoleddwa ng'okulonda kwa 2021 kwonna kuwedde, kye bagamba nti akakiiko k'ebyokulonda kakyalemye okumaliriza okulonda kuno. N'okulonda kuno kwennyini kukyakalemye okumaliriza. Sabbiiti nga 2 emabega twali wano nga twogeya kakiiko kano kennyini nga kalemeddwa okulondesa LC1 ne LC2. Kana akakiiko kennyini kale mu kulondesa obukiiko bw'abakyala. Bwe kiba nga akakiiko ne time ya n'emirimu gye kalina okukola mu teniwe n'emyaka 5 gikalemye, ketumiikiriza katya katuuke ku myaka giri emirala egiddako 5 katubulye bikagenda okukola? Bw'obanga tosobola kulondesa the basic organs of government, atosobola kulondesa LC1 na LC2 obukiiko bw'abakyala tobulondesezza, otukakasa otya nti otuwa road map egenda tutwala mu kalulu akategeerekeka ak'omulundi oguddako? Bano balaze obunafu obufumbekedde mu kakiiko k'ebyokulonda ke bagamba nti kafulumiza enteekateeka z'okulonda kwa 2026 nga ne bannayuganda abamwenda gamuntu zaabwe essaawa yonna ziggwako. Bantu bakubiriza okulonda omuwendo buli lunaku gusalika. Ekirala, tusobola tutya okubanga tuteekateeka ebigenda mu kulonda nga n'eggwanga lyennyini we tuli tubuzaayo abamu omwaka gumu National ID ziggweko, tugenda kulondesa ki? Tusobola tutya tuteekateeka okulonda nga tetumanyi na muwendo gw'abantu bungi gugenda kulonda, National Census eremeddwa okugenda mu maaso? Bino byonna tebisaana kusooka kulowoozebwako munaffe nga yetannafulumya kiri oba ye asinga kutunuulya wajja ssente nga tafaayo kutebenkeza ggwanga. Mu kino bagamba nti bannayuganda bagye essuubi ly'akalulu akalimu amazima n'obwenkanya. Abantu basukka obungi, bw'oba ng'olondesezza abantu 10 ku bantu 16 ne bawawaabira nga bawakanya ebivudde mu by'olangiridde, kitegeeza waliwo ekizibu oba togwanidde ku bantu okyagwanidde okusigaa mu ofiisi eyo. N'olw'okuba enseene abantu baggwamu ensonyi era tutambula tutyo, era omuntu y'omu akomye atutegekera akalulu akalala alinga akomawo okuvuluga obuvuluze eggwanga n'okuvuluga ebivudde mu by'okulonda.